Mwebale nyo, mwebale lidalo kubanga mugo bila nza Salina Sifu. Mwasuze mutya, kaka samuli bulungi nyo. Mwebale nyo kubanga mugo bila lifestyle. Njagala bula msako necha msechi njia wala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kakati, omuyimbi Keko, nduza mumanyi rapo yo. Ngakati alimugwanga ya Canada. Mbeda jari musinunji, yetaga sala za mwe. Ibila gala gabila kabimutuwa. Mbeda, ilaika yuno nikila dala. Ulaba nebuwa fana na uguwa mua manyi. So nga te Sharon Payton. Ono, avudeo na alagen sinti. Aina kagundi munda. Akana akato. Kana atelo kubanga afurumia. Alirubuto. Ile sawa yona. Agira na afuna baby. Umayina wa imi muna iba koza seza njolo kudamienu. Okubanti baba koche beko lila. bakoze seza njolo kudamienu. Okubanga baba koche beko lila. So nga te Susan Makulu. Susan Makula. Yega si kupasta rozi ya Subujingo. Nebe gana ebyo kwanjula. Susan Makulu agambye nze sanjula nko kupasta Bujingo. Na mchaza mchaza ngo mgenyi. Oba ngo msajja gwensu ubida. Ntiana mpasa. So, saa mchaza nga mwami. Bigambu ya Susan Makula. Mukamu haki. Unu njebufudeko ya vayo na Isa Bubi. Munewe bako la kutivi ya soti. Katona muise muno muisamu. Nenga, checho kumufuma. Ya mufuma Bubi nyo. Ngoruna mulanga kumbu zaibuzo vya atisiru. Nga kasuku wevali wagendo muisamu. Nga abuza ibuzo. Mbu, ebe fananiza kongono vya dabu za Makula. Ili musafiri. Kakati, bambi muimbi Keko mumanyi, rapo yu. Ndoza yu mkukuba rapa bachala baso kawano. Ila yakola nyo, yakuba nyo no kubanti ya iti muka. Na yunga yalia rapinga muluzungu. Ndoza yu wacho guli ya babamu. Na dalanga weta nina nyo limi Oluganda kusate nimi endala. Tewasola kubango mumanya nyo na hii. Wakili abali bafune nyo kurapinga mwamu manyako Keko. Onono abwatyo jebuvuddeko yasolo kubanga atambula nava mu gwange lya Uganda nayo ke gwange lya America mu Canada yo jada singo kubera jada bera actually kuno abadde tadda iranga teyadda naye okusinzira ku video zitambula nalabye ku video mu omukyala Shira Gashumba jagenze maso nokubanga tempo za postinga ngo omukyalo nenda bikajala bika sinunji wa denaka muna katono ilanga yeta agira dali sala nga fana na bubi nyo nga bochulira botunulire mbera nga kugambola bila udalo omuntu nti mbera jali musinunji ilanga yeta agira dali sala na ingo ono ate tava kubira gala gala asmokinga ya denga alimu mbera wetu chitekeza nti ono yeta aga rehabilitation sofa ate nature yeta aga ukubanti afuna kugambo buja njabi no kufi wako mungeri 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 mawanga egetali nnyo bantu bagamba ku bantu nga bano ebisebi singa bisanga abantu asolo kubyonekera ddala nafu ke kintu ntu naye nga munaye baba wa freedom enene nnyo tuzo kuluza nti abamu ati bajikoze sabubi ja kwesanga nga abamu bagenda ne bafuuka ba lesbians abala ne bafuuka ba seers abala bakola ebintu ebitajja fiwano bituvumirira ate bwe ne bagenda maso nokubanga bikola kati Nona soo kuwanga 2K, drugs, nazinga drugs, nga muna izitambula chere na ibidala, nesonga luachi, afana na obanga alabika buacho. Kale, mumusabile asoo kuwanga funu kembele kuwa sinu unji na kamu na katono, yeta agu kuwanga bulichimu, chimutambu ila dala ulu unji. Kale, yunga mfuda yo, Sharon Payton, yomu kwa abo, aba imbi. Boyzo kubango lozako kubadde munangi nga ugamba nti yali avudde yawo ate munaye mukuvaayo ate ebintu bya lockdown byajjira naye bali musala bonna nkakasa esaawa yonna babagula baddemu kubanga ku muziki naye ndoza nga ye tebonna kubanga badira muddala ku muziki yasaze nagamba kane kolemu omulimo mufune baby era bwatu jukira ndivudde ko yasolo kubanga ayanjula omwami actually bachaza abachaza omwami yachala ewawe namuna gabaza debe naye kakati ya video na bangala gulubuto lukuru kya kange sawa yonna akakubao kali musabire asoro kubanga tempo zi omchalo no nabunya ekintu akikwasaganya
Susan wakula iye ganye vyo kubanga bachari wabu na gamba ntite si yanjula nga kuku pasta bujingala mwala mai. Era mwabaloza nti na yanjula muli kubia mwe nze na chaza buchaza mgenye wanja ulu wafe. So tetukola nko kwa anjula. Kakati mwabaga manti na yanjula mwababimanyi. Nze Salina Sif. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.